Kati banange mbadde nerabiddemuko katono. Mukyalo namuwerezanga sente etugula poloti. Poloti yagigula ekiryagonja. Waliwo akatawuni kali amatuga bakayita kiryagonja. Nga twagigula obukadde 15. Era netandika poloti yagulirwa mu 2022. 2020. Netandika okuzimba. Nga akasente kenfunawo kempeereza. Akasente kenfunawo kempeereza. Naligambidde nti ate ninyenzi gye COVID n'atukwata emyaka ebiri nga sobola kutambula. Ekyanneewunyisa era nkiddamu ogwokubiri. COVID bwe yaggwa ne mugamba munnange njagala kukomawo kwokka. Ekambo ddiraki se bwono gyana tojja kunsangawo. Neebuzaako ku sisita wange omuyita Joyce ne mugamba Joyce. Omukazi ono ayogamba bw'ati ne bw'ati Joyce yangamba gwe gula buguzi tiketi olinyojje. Nalinnye ennyonyi ne mutuukako mu kukyala ne yeekanga. Napangisanga omuzigo eri gye yasulanga nga yavaayo dde emyezi ena eyingira ennyumba taŋŋambye. Era olutalo lwali lw'amaanyi. Emmere yasulanga busuuza awo ku mmeeza tetwogera. Ne ndabanga embeera sinnungi ne ŋŋenda ewa maama ne mmala ennaku ze namala. Ne ŋŋamba gali ge maka gange kanzireyo. Era ebbanga ne liggwako ng'era embeera ekikuse. Ebiwandiika aganyo bikikusa. Paka lwe nalinnya n'enzira. Ebali nnyo ebali lye. Ebyomu makeera mbalayiri amazima ga Katonda. Yagaana ebiseera ebyasooka. Tebeeza omuntu avudde ku kyeyo. Omuntu n'akumazawo ennaku 7 oba ennaku 10 tonnamukwatako. Lwali libadde nga amukutteko. Ng'olinganga kwe gamba ankakomo kake. Kyambuukako era neewuunya. Njagala ndabe kesi eno weenaabeera kubanga ono omuwala ne nnyina n'abatadde mu kkomera basibe. Nnina okufollowinga up kesi eno, nnina okuddayo. Naye bwe naabanga nzirayo nga kesi tennaggwa, ebintu nja bihandolinga muganda wange abitwale mu maaso. Ne nsaba obuyinza ekintu kino mukitunulemu. Tugenda tukulaakulanye ensi yaffe naye ne tufuna abantu abaferenga bano. Munyambe mukwateko mfune obwenkanya amateeka gamukoleko amateeka gatulamuli mwebali nnyo mwebalire eddala Ono yani ono. Oyo yazala omushawe bade binali mbera naye. Amanya gange bambita Andrew Malimwera. Omuwala yagamba nti maama we yakwata sente n'amugulira ne bazimba. Omuwala takola talina mulimu. Nze nali mubeezaawo namuyimirizaawo buli kimu. Bwe babuuza maama yagamba mbu maama we alina amaduuka abiri aga wholesale. Edduuka erimu lyali wano Kawempe. Edduuka eddala nga liri Kenya. Bwe babuuza maama yagamba edduuka lya wano lyagwa. Ebye Kenya bakozesa mukozesi ng'omukozi. Kati simanyi awo sente zizivwa ezizimba ennyumba esukka miliyoni 10. Mwebale nnyo. Maama yeesiba kubanga bakolaboratinga ne muwala we ne boogera ebitakwatagana. Ate nga yali behind the so kugamba ye knowledge
awa mwala wa magezi kulashino kulashino katisao zino unabali mkato ngambako ndichi iye nachimuli lako echaji ndi waliwe mpebe ya gila mu supermarket na yoba chitufu wa chitufu sili na yendo za wabake na mwaka archives penzo kuchisanga It's the one for talking.
Yes, it doesn't matter as much as it is in my names. Now give up what dog will get one. Had so many chances. Go to get to the today. Tomorrow is Monday. Nzo mwini mungu wange mvuka molo kanene, mvuka bus. Pressure yangu ba, kati nzite. Era nensaba leave, nensijana na kakati mulabe, jiko kanyola. Omuchalo na mwana mauli, ansanze mudua hilo. Mungu wa sajinta avio. Siri puli njina akamu, di mulwade. Sente zange zinuma zenda take out. Yao zafunye milioni nsambu. Na iba na bajabala gechifana nche nyumba, jatunda milioni nsambu. Abali ababu inza bechikuwa ataka abali wa gurumu government mnyambe kubantubani mfunobo inkanya. Mwebali nyo mwebali ilikata. Na ingenda kuleta tebanda wanga kwa maulid. Katisa weno vera wa. Kati sawe eno, nyumba baji wamba. Mchala oza ya gula, nsula wa sister wangi. Ibisele bimu nesule wa mama wangi mchala. Sina we nsula busuzi. Omuntu ina maka. Nakola nensuetinga, nakola mu COVID. Zegomula ba COVID yangu wa temirundi yebili. Kubanga ntambuza basa waze. Katanfe. Na hika tisawe eno mbona wana sina we nsula. Nyumba bawa za baji tunze. Bwendageza ako kutuka yobande tela polisi. Mbona wana bonyi bonyi. Hababu inza mnyambi, bana i government ya mtu yambi. Uganda FM wabantu wabafana gana buwebati. Mtu yambi, siche njagala, njagala bi intubi yange. Wabe nyumba ya jitunda milioni nsambu, wabaga tano, njagala kwate milioni chikumuwa satu. Zembeso nyue, wabachikumuwana. Zebazi reta mateka gajakola. Wababa neba kaya miaka munano, wabe miaka kumi, baino kubela mukomera, baino kutundia ibu banja wabe, poloti wabe, bulikamu. Paka bwana kwata milioni 13 zemvali winga mwe nyumba za zizimba ngasita deko za poloti bazikwate bazimbe wakuba sina wana kwa clip mama wa mwala na ebe bamu abantu abalabikira ko mu bintu ngabakwate ebintu mu supermarket bagira bati bagira bati wakuba sina wano chinyinza kulaga na ebe mbamu followings mwinzo chira. Baganda bange mwenabe. Baganda bange mwena abali kucheyo. Abali ebweru. Todda mukwesiga muntu yenna. Weterekere sente zo fazali bazibe kugwe kenyine. E Uganda na abantu bafuse ensoro. Abantu betu kama mtu yamba. Tulumirwa, teba tulumirwa. Batagaliza ntana. Sente muzeterekere. Ense gudde daluna dawa ne Uganda. Buli muntu mufere, buli muntu mubi. Sawe yola hero, niku drip. Ila, mchalo na maudi anzize mudua ilo kukosa interview eno. Ila ya gendo kundu wapinga wanzije. Se uli la burungi, si burungi na akamu. Ule mbela jempitamu. Wana yensaba kuyambibwa. Kati njokirichi. Yes, kutanga, kutanga.
nange namanyi gampedde singa sente zange naziwa mama wange nazirya naye abakazi be Uganda musususe zogu mwedeko kisuse